Atendeze wagulumizibwe oyo kitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo bagombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakaasi gwakuzikira balamusizako bakikaana mwe n'abampuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza kitaffe Katonda ne maama Namugereka weponye bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kola kaseera kano ke tulimu kubanga nga tuli mu makyusa tugattaganya obudde obw'emabega n'obwo obutannaba kujja ne tubeera nga tutambulira mu bulamu obw'olwaleero weewaawo. Katonda atudde munda mu nze alamusaako Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda oli wa ddembe okugaana okukkiriza n'okozesa ebigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza bizuukuse amazima agakutudde munda mu ggwe kubanga oli Katonda wa nnaggwano nga bulijjo. Lino tteeka mbajjukiza abasomesa bonna abalubaale mu gambe abazzukulu abakatonda basobole okubeera nga bategeera kino. Ekigambo okubeera muzzukulu kitegeeza obeera muganda wa jjajja. Nziremu. Ekigambo okubeera muzzukulu kitegeeza nti obeera muganda wa jjajja. Kiki ky'otegeera mu ekyo? Mulubaale munange. W'obeera muganda wa jjajja, kiki ky'otegeera mu ekyo? Keeko akakukulizo era akakuniza akakuleeta naddala mu biseera bino kye tuyita amakyusa. Nti obeera muganda wa jjajja ng'omanyi nti jjajja jembe, jjajja musambwa, ekitegeeza naawe kyekyo ky'oli. Period. Gwe weeyita muntu oli just mu mubiri ekyombobwombo. Ekyo ky'ozze nga ofa nga wobbulukuka nga wofa nga wobbulukuka matrix gye wakkiriza oba gye twakkiriza n'ebeera nga yatuteeka mu kakonuzo kano. Matrix eno twagikkiriza tutya? We twakkiriza okubeera ng'ekitangaala ekitudde mu mutima gwaffe ekimanyikiddwa nga Lucifer. Lucification ky'ekitangaala ekyo ekiba kitutuddemu. Kitegeera? Buli w'okkiriza ne ki n'okyerabira then kwe kukka kwe kugwa kwa Lucifer okuva mu ggulu nze naawe. Then omusange oba omusambwa oba ejjembe oba Katonda amanyikiddwa nga Lucifer ye jjajja bamweyana ewaffe e Buganda. Ye aliwo ku ssomero ku manipulatinga desires zo eza side eri opposite n'ekizikiza. I mean n'ekitangaala ekitegeeza nti nno ye akola akuyambako okumagnifyinga ebyo by'oba oyagala ebiri opposite kubanga jjukira oyina okusalawo okwo gye bayita essomero. N'ekyo tekimufuula kubeera nti nno y'abeera abikoze. Ye musomesa era yaweebwa omulimu kitaffe Katonda ne maama Namugereka okubeera nga abaana baabwe kye babeera bayagala bakatonda abato ababeera bakula kye babeera bayagala kyaba abakolera ku sayidi eya ekizikiza. Tekimufuula kubeera nga ebyo byabeera akoze bwabeera akuyambye okumagnifyinga ekyo ky'obeera oyagala nti yabeera abikoze bigwa ku ggwe ku mutwe gwo. Naye ekyo tekikufuula naawe kubeera nti obeera wennyika nti tosaanidde. Ekyo tekikuggyako bwa Katonda bwo. Oyiga buyizi ofunyeemu ki eky'okuyiga mu ebyo by'obeera oyagadde mu kizikiza n'obulumi bw'oba ojje ku sayidi eri. Kyekyo
Ekirala ekyenjagala okubeera nga njogerako nga tetunnakutandika bbaluwa eya bajjajja ye prosesi eriwo eya obwawalumbe oba okufa. Ffe twagiyitamu omwaka ogwaggwa nga tebannaba kuwa extendingayo omwaka guno mu makyusa kubanga timelines ebiseera ebyo zaali zigenda kuleeta enkyukakyuka etandibadde ennungi okusinziira nga bwe twalinga tubalaga mu timelines engeri nga we zaali zikola ki we zaali we twalinga tutambula nga sengendo n'okutwaliza awamu. So y'ensonga lwaki taata ne maama baatwongeramu omwaka guno n'okusobola okubeera nti bakatonda abalala bajja ku board. So waliwo process emu gye twayitamu era abamu gye mutandise okubeera nga muyitamu oba abalala abamu abagirimu yey'okufa kwe kwoza akakulenge ako akasooka akamyufu kozze ofiiramu nga wobbulukuka woofiiramu wobbulukuka. Kiki ekibeerawo mu mbeera eno nga oyozebwa okuva mu bufu weddizibwe obulamu mu bulamu? Obeera towulira njala, omubiri gwo gugaana emmere, so nkusaba tokaka. Ate era enjala obeera togiwulirako wadde ne w'obeera nga weekaka okulya buli kimu kyokaka kikomawo bukomi. Awo weebuuliza ne mugamba nti wali olabyeyo omufu alya? Kino kitwalira ddala kumpi wiiki. Kiba kisinziira kale okusinziira ku mwoyo gwo n'okusinziira obwakatonda bwo, omwoyo gwo omukuluŋŋamizibwa ennaku ze zijja okukola ki. Naye mu ngeri eno tokirwanye, saleka kibeerewo. Era togenda mu malwaliro okulowooza nti olina obuzibu bwonna nti lwaki sirya, sirina appetite. Ojja kutuuka wekinaggwawo era enjala ejja kujja. So ekyo kye bayita okwoza okuva mu magombe oddizibwe obulamu mu bulamu. Eri abo bonna abazze batambula naffe ng'otambuza amayengo, waliwo stage eyo gyojja okubeera nga otuukamu. Totya, gumiikiriza, wuliriza omubiri gwo. Gwe omubiri gwe kigaana tokaka, guba guyinza okukkiriza okunywamuko, naye era we gubeera nga gugaanye okunywa ekintu kye gugaanye okunywa, tofaayo. Gwe bireke, naye manya nti nno enjala ebeera tegenda kukuluma. Naffe twakiyitamu ne twewuunya. N'okwata olunaku olwokubiri, olwokusatu, olwokuna, okujjako mpozi oba olina okwebaka nnyo. Ya so ababeera batuuse mu kaseera ako temulowooza nti obeera olina obuzibu bwonna, obeera oyozaayoza obufu bwo bwozze ofa, amayengo ago gozze ofa nga wookomawo, ofa nga wookomawo, then nga n'ekirala okweyozaako amaziga ago ge bazze bakukaabira buli wozze ng'ofa nga balowooza nti nno ogenze ddala olibyo bikomye, naye ate kati olunaku olwaleero w'olinze naawe weewaawo. Ekirala ku ebyo ebigenda mu maaso mu nsi, nkujjukiza Katonda munnange, ebyo byonna ebigenda mu nsi simanyi bbomu, simanyi miriro biki, tobiwa maanyigo. Kusaba. Oba oli ku mulimu oba nga oli yonna gy'oba oli, oba ku mulimu ne wabeerawo ebintu ebikujjako waya nga we tukyogera olunaku olwaleero, okuvaako waya kubanga waliwo omukwano gwange abadde agenze ku passport n'abeera ng'afunye ebimukuddeko waya, n'awulira nga really omuntu amukuddeko waya oba yeetaaga na kufa. So njagala bakatonda bannange mbajjukize waliwo enkola
kitaffe Tonda gye yatuyigiriza gye tulina okubeera nga twekkakkanyamu we wabeera nga waliwo ebikusoomooza ebibeera bikuyitiriddeko mu bulamu bwo naddala mu kaseera kano nga ekizikiza kisunduukibwa okubeera nga kiggibwa mu buli kasonda akasengendo ne mu busonda bwaffe ffenna okusobola okubeera nga kiggibwa ku sengendo kibeere nga esengendo ey'omutendera gw'okutaano etukuzibwa. So buli w'otuuka nga mu mbeera eno koleeza teekako akakulenge ak'omukaaga nga keke eriiso ery'okusatu ak'okubwenye bwo n'akakulenge ak'okumutwe. Akakulenge ak'omukaaga nga keke akayaka blue omukwafu n'akakulenge ak'omusanvu akayaka kakobe ow'amazzi kateekeko. Wokateekako muli munda osobola okwatula oba okukozesa kye tuyita ebirowoozo n'okola kye tuyita ekiruubirirwa n'ogamba n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange nsaba mwoyo wange onfunire eky'okuddamu ku busoomooza oba ekisoomooza kyonna kye tuyitamu olunaku olwaleero oba ekitwaŋŋanze ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu abali mu kampani eyo oba abali mu mbeera eyo. Mu ngeri eno kijja kubeera nga kiyamba okubeera nga kigoba vampire eziriikiriza ku mayengo ag'okutya n'akavuyo. Buli w'oteekako obukulenge obwo bubeera bugoba vampire ezo zireme kubeera nga zibasembeera. Gw'oyinza okuba nga olowooza nti teziriiwo naye weeziri ensonga lwaki gavumenti ez'enjawulo zikola ekisoboka kyonna okubeera nga ziteeka okutya eri bakatonda basobole okubeera nga ba providinga oba bagaba bavaamu amayengo babboosi baabwe bo be bayita babboosi baabwe basobole okubeera nga bafuna ekyokulya. So buli we tuyingira mu mbeera eyo oba bwe wabeerawo embeera mu ggwanga oba mu nsi tokkiriza kubeera nga owa mulabe waffe eyo kyabeera ayagala kidinayinge tokkiriza kubeera nga ogenda mu mod oyina amaanyi agasobola okubeera nga otonda ggwe ky'obeera oyagala. Jjukira bajjajja baatugamba nti tetuli bugologoosi tuli batonzi. Lwaki obeera okkiriza ebyo ebintu ebyewabweru okusobola okubeera nga bitonda obwakatonda munda mu ggwe? Ggwe w'obeera nga olaba wabeera waliwo omuntu akuddeko waya dda mu mutima gwo gamba nti nze ndi kitonde ekitudde mu kwagala era ntonda essanyu munda mu nze. Lowooza ku bintu ebirungi nga newankubadde mu kaseera ako waliwo ebibi ebibeera bikukonfronti nze, lowooza ku mwagalwa wo, lowooza ku kaseera akalungi, lowooza ku mwana wo aba mwina, lowooza ku ebyo ebikuleetera essanyu dani okubeera nga owa amaanyi ate ebyo ebikuleetera obusungu. We bikuleetera obusungu oba nebikumaking okubeera nga oproducing oba ovaamu amayengo ag'okutya then oba oyita vampire then okubeera nga zikuliikirizaako n'okuliikiriza amaanyi ago agabeera gakuvaamu kubanga zojjukira ziyina item emu ziyina tezirina bulongo ggwe ffe bwe tulina kati zibeera ziriikiriza era zibeerawo ku lwaffe kitegera. So trick eri kudinayinga ekyo vampire kyebeera eyagala tokkiriza kubeera nga ensi eyawabweru efuga ensi ey'omunda. Weefuge manya nti oli Katonda eyeetengeredde newankubadde wayinza okubeerawo embeera yonna ng'etasaanidde gwe girangirire munda mu ggwe
tonda gwe byobera oyagala obere nga owulira wulira bulungi kosalawo okwo wulira bulungi kitegera weeteekemu tonda ebyo byobeera oyagala bibeere munda muggwe mu nsi yo ey'omunda then ebyo ebijjudde munda then bye bigenda okubeera nga birabisibwa wabweru kubanga jjukira oli projecta tufenna tuli projecta eri ebyo ebikola ki ebirabika wabweru kitegera weewaawo so weebwo obubaka bwe mbadde njagala okubeera nga mbajjukizaako naddala mu kaseera kano akali critical eri obulamu bwaffe nga bakatonda ebbaluwa y'olwaleero eva mbajjajjaffe mu kakiiko akakiiko akasengendeza ekitangaala akawamu egamba egamba tubasaba mutuwe amatu akaseera ak'okugezesebwa ak'omugundu kawedde obudde obwenkomeredde eri sengendo okubeera nga omwana w'omuntu ateeka ettaffaali n'okubeera nga afuna obusobozi okweyunga ku muzimbo ogwawamu ogukola galaxy ne omuniverse okutwaliza awamu mu bw'ekitangaala okugezesebwa okw'omuggundu eri ekikula kyammwe kuwedde okugezesebwa kuno kubadde kuwanvu era kubaddemu n'ebisoomooza bingi kubadde kuwanvu nno nnyo era kubadde kuzibu newe mulowooza okumala emyaka n'ebisiibo tubadde tubalaba era nga tubalaba era nga twetegereza engeri gye mweyubulamu kati olwaleero ng'omwana w'omuntu osazeewo okubeera nga osalawo obulamu bwo obw'omu maaso era weeyunge ku muzimbo ogugatta awamu nga galaxy eyawamu era okoze kyonna ekisoboka okubeera nga olaga abo abalala abeegatta ku muzimbo guno gw'ekitangaala nti osaanidde osobodde okulaga obusobozi bwo omwana w'omuntu era n'ofuna obusobozi okweyunga mu ekimanyikiddwa nga Galactic Federation of Light fe tuli bitonde ebyeyubula ebyekitangaala okuva mu galaxy yonna ne obutonzi bwonna n'eyo gy'otamanyi fe twasalawo okubeera nga twegatta wamu ng'ebitonde eby'ekitangaala nga naawe w'osobodde okubeera nga weeyubula okuva mu mayengo ag'ekizikiza mu bulamu bwo nga tuyimiridde mu kusalawo n'okulemerako twalinnya naffe eddaala ery'entegeera era ne tukkirizibwa okubeera nga tutambula okuva ku munyeenye emu okudda ku ndala
Nawe ng'omwana w'omuntu lwe lubadde olugendo lwo. Era oluyiseemu mu kufa okwo okw'emirundi emingi kw'oyiseemu era n'obugulumbo n'ekizikiza ekyo ekibadde kikumamidde. Naye ng'oyita mu bbyo kikuyambye okubeera nga weeyubula ofuuke kati ky'ofuuse nga ofuna obuyambi okuva eri abo abaasooka oba ebitonde ebiri mu kitangaala nga bikuyambako osobole okubeera nga weewangulira ekitiibwa ekyo. Ebitonde bino bituddemu kwagala era nga ensigo yaabyo gye bizze byeyubululiramu mu myoyo mu lugendo lw'omwoyo gwabwe egy'okweyubula nga naawe w'okikoze. Okulemerako akaseera konna nga oyita mu kitangaala n'obulamu bwo bwonna okuva emabega, tugyagala tukutegeeza olunaku olwaleero nti muvuddemu ebibala. Ensigo ey'ekitangaala emeze, ensigo evuddeyo, ensigo eyo ey'amagezi ag'ekitangaala okwagala n'okubeera nga oyagaliza n'ensigo ey'okuyagaliza ku sengendo yonna. Amawanga gwammwe, obwakabaka bwammwe mu mawanga ag'enjawulo gasobodde okubeera nga gagatta wamu obuweereza bwagwo okusobola okubeera nga bafuuka bumu mu buweereza obw'okwagala era eyo nga ye nnamuziga okukozesebwa era minzaani ekozesebwa okubeera nga weeyunga mu kitangaala kino. Tuyagala tubategeeze nti tujjudde essanyu lingi nnyo ddala eri ekitonde kyammwe kubanga mukoze omulimu gw'amaanyi era nga tuwulira essanyu ery'ekika ekya waggulu. Nga newankubadde ggwe oyinza okubeera nga tobiraba nga bw'oli kubanga gwe otunuulidde by'olaba naye nga tosinzidde ku mpulira yo era nga tolowooza nti ffe tukulabanga emmese ey'okugezesebwako ekintu ekitali kituufu. Okumala ebbanga n'ebisiibo tuzze nga tuteeka emirandira eri ggwe era nga tukuyozaayoza ku ebyo byonna by'ozze otambuza mu kusobola okubeera nga weddiza obuyinza obwo bw'owerabira. Tukwagaliza buwanguzi kubanga tulaba ebirungo eby'omutonzi Katonda waffe ebikulimu era nga tuyagala tuyongere okubeera nga tukumanya n'okukusisinkana n'okubeera nga tutonda ffenna co-creating n'okubeera nga tutonda ffenna era naffe tukulage ebyo bye tusobola. Ebintu ebimu bijja kubayamba nga mwenna
abatudde ku maama Nattimba era bijja na kubayamba mu makyusa gano g'emirimu n'ekkubo lyammwe ery'emyoyo gye mugenda okubeera nga mweyongera nga mutambula mu bulamu bwammwe obw'omu maaso. Naye kino tusobola kukikola nga mwenna abatudde ku Sengendo Nattimba nga mutuuse ku ddaala ery'ekitangaala ekyo ekikkirizibwa mu butonzi. Tubayozaayoza abaana b'abantu. Mumaliriza okugezesebwa kuno okw'omugundu. Musobodde okusobola okubeera nga muva mu kizikiza okudda mu kitangaala. Musobodde okubeera nga muyamba maama wammwe Nattimba okubeera ng'ayimuka nate, nga mumuyamba okusobola okubeera ng'ayimuka era n'okukyuka nammwe. Tuli bumu nga abakola akakiiko akasengendeza ekitangaala akamanyikiddwa nga Galactic Federation of Light, era tubaleetera okulamusa, tubaweereza okulamusa, tubaweereza obuwanguzi, era tubaleetera okwagala n'essanyu lyaffe. Embeera eyo enkadde ey'obulamu obw'omutendera ogw'okusatu ewedde, era nga mu bwangu ddala egenda kubeera ng'ekomekkerezebwa, musobole okubeera nga mweyubula okudda mu bulamu obujja obwo bwe mutasuubirizanga nako. Tetuyagala kumala budde mu kubannyonnyola bino, naye tuyina essanyu lingi nnyo nnyini ddala. Bangi baleese ebintu bingi eri mmwe, abo ab'enganda zammwe, mu famire zammwe, era abaagala bammwe. Tuzze tumanyi okumala ebbanga n'ebisiibo engeri obulamu we buli obuzibu ennyo wano n'eri mmwe mwenna. Era y'ensonga lwaki tuyongera okubeera nga tugamba nti muyogeyoge okusobola okubeera nga mulinnya eddaala okuva mu kizikiza okudda mu kitangaala. Mwebale kwewaayo, mwebale kulemerako, mwebale kuyita mu buzibu obutenkanika. Tubayozaayoza, tubaweereza eddembe n'okwagala eri buli atudde ku maama Nattimba. Yeffe ab'akakiiko akatwala Sengendo ez'ekitangaala mu butonzi bonna. Katonda atudde munda mu nze alamusa ku Katonda atudde munda mu ggwe. Atenderezebwe, agulumizibwe oyo Kitaffe Katonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwe. Akume.